omwami akola mulimu ki olyoka omwegerageranyeko kimaze okutuddamu okutuulamu okutta omukazi asinga okuba omunafu ku gredi gy'oliko omwetaddeko mbu nno oyagala okuba ekiri kyewavumya ebbawo n'omuswaza kati oyagala ovuge ng'oteekawo maama bulakamaani kati essaawa zino gwene maama bulakamaani ani akifunamu nze ndaba nti maama bulakamaani alikifunamu nnyo kuba omuwanisa eddaala lyataliiko mukozesa emitwe gyammwe olaba wano tubeera ba tikitoka nobeera wano ngaoli tikitoka n'otunuulira kaana kavaayo ne kakolera vidiyo nga tekali waffe kukaddamu n'ogamba kati kano nkaddemu nze nkawa amasannyalaze nze nkwate pulatifoomu yange bangeerageranye mbujja saayomba n'egundi obumu ne tubulekanga bwe buli si kugamba mu tetulina byakubagamba naye osooka n'otunuulira ani gwe bagenda oteeka bagambe mbujja saali mu bato n'egundi nga tasaanidde tannantuuka tannakikolerera n'omuleka era ogenda okulaba amaanyi gamuwedde kyabadde anoonya takifunye n'agenda nze njagala nnyo ngwe mu bato nga ngifunamu nga n'oli afunamu kati gwe zali ku maanyi g'olina wandifunyeyo ekikazi ky'opanga eyo kishosholaiti n'ogamba kyekindiira omusajja naye n'oleka maama bulakamaani maama bulakamaani atalina lokeshoni wasangibwa atalina mulimu gwakola nti akola mulimu guti kati omuntu wavayo n'akubuuza bbawo kiki kyayagaliza kiki kyeyeegombye ku maama bulakamaani oyongedde okutulaga nti abakazi abalina amabina amanene temuyina kiddako nze kyova olaba nvuma abakazi basajjale mulowooza balina ekiddako nze neebuuza n'ekibatwala ku byambe ne muyiwe emisaayi ng'abali muleeba ngu muwumbawumba bubina nga n'abasajja basobola okulekawo mu abakazi abalina amabina gasajjale n'agenda n'oli lubaawo ggaalo nze maama bulakamaani ekyebbeyi kyemulabakondoza kyayinza okuba nakyo ng'ekyobugagganjala ezo zaateekako empanvu kubanga zaakulembeza kyekyobugagga kyalina ne bw'aba ayogera awanikayo njala ze balina okusooka okulaba talina kirala kati ng'ovayo weeyambaza mu ngato za maama bulakamaani nti era nze nendaba maama bulakamaani nga yeetega ate nno ne yeetega n'omwana we n'omusajja akulya ng'olina omwana olemwa oyo omusajja kitegeeza zali weekubye jje oyozezza n'oyanika mu ttaka ebintu ebimu oli mukazi mukulu oli socialite w'amaanyi oludde ku zino app za social media nga tukulaba weewe ekitiibwa ne weegerageranya n'akaakaana maama bulakamaani avuga motoka ki maama bulakamaani avuga motoka ki ngaakyatukutalulu sapatu ku situiti z'e Kampala novayo mu lujjudde lw'abantu olage social media mbwera maama bulakamaani yali wali nga yeetega bba wange era ne ŋŋamba kirabi kibadde kikusuza teweebase naye nga nze nkimanyi okutta okuswala ku n'osalawo oteekewo maama bulakamaani kati tugenda kikukubiramu wabanga maama bulakamaani akyasobola okuvuganya n'akusinga oswadde nnyo bakazi mmwe mwewe ekitiibwa we muyina okusirika musirike we muyina okwogera mwogere singa tokyalina mu sikando z'abasajja wano ku social media maama bulakamaani kiki kyalina otuuke okwegerageranya ne maama bulakamaani ku social media ng'akuliira bbawo kale ne bbawo oli simanyi taata w'abaana b'omu Tanzania nga naye ajja ku social media alaba zali bayombera omusajja ne maama bulakamaani kubanga abaana bagenda kukuba emitwe emikulu batandisedda maama bulakamaani yali amwami lukaya alemeseza zali obufumbo omukazi atalina kabina akulemesa atya obufumbo kitegeeza nammwe obubina bubabenyera bwereere bubabenyera bwereere webanga omukazi lubaawo ggaalo asobola okusuza nga teweebase n'ovayo n'obuulira social media nti akusuza teweebase mugendera ki kusajjala okuyiwa emisaayi mbu mukola bubina nga nabo temubwekakasa mugenda kyokkola ezo lipusi z'emimwa gye muwanika bwe giti mu bbanga ng'omusajja asobola okukulekawo n'agenda n'oli maama bulakamaani alina ennyindo emulinga ekitebe ky'eggaali mufaaki ne duniya ndooza mutegedde abasajja bye baagala nti birala si bubina ate abakazi kemiko muziyitiriza mubiri kati muli jjuule temukyawooma temukyawooma muli jjuule kemiko zibajjudde mu mubiri mulinga kati mbizzi nzungu mulinga nte nzungu bumuli kubiyisa.